Atebyo mchala Betty Nambooze owe mukono eno mchala speaker Anita Among Okulya akasente katibwabula mwatu byeyongedde okulanda omchala Betty Nambooze mugwanga eri America sanyu jerere ku PROJOURN media nagamba gweyo najo sinzira okubanga temwatu kumukutu kuli video soka nojo likinga au mwatu netubanga te tweyongera yo ensonga ziba za maulire Dubai Qatar, Jordan, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, mwebali kubanga te kumukutu kwemuli, yona nejemusinzira abali mu Oman, abali Turkey, mwebali kubanga mwa subscribinga atenga kumukutu kwemuli. Yes, chadachi, amawulire gabadde ghetto lola social media emabega kao, ngomchala ono Betty Nambooze, bwaina diru je yakola nomchala, speaker Anita Among Direno nga omchalo ono Betty yawebwa omusimbi abeko ebintu byatukiriza nadala munkambi eyekibiina ekya National Unity Platform na zino zona zize zibera allegations nga teri ainabuka kafu butufu nengera bagamba omchalo ono yali ku musimbi ogwa speaker Anita Among atenga guno musimbi gwatibu habura era nga ina okubako byamukolera nadala eri ekibiina echa NUP. Na yezo zona ngambo ate ziite allegations zi. Ama ulire genkulete de olwa lero gegesanyu tiyo mchalono okuva mbili kumina musanvu eyo mchalono awebali balwanira kye bayita tojikwatako miaka ngetano emabega mchalono yafuna obuvune ku spine oba bajiita batya oba yeyo gye bayita enkoggo spine yeyo mchala yafunako obuvune olw'ensonga za tojikwatako mu 2017 mu parliament eyo 11 era mu mbeera eyo mchala ono yali atambuza mugo ngera atambulira ku kagaali naye emyezi egisoba mu 3 gye yakamala mu ggwanga eri America ate mwatu anobu janjabi bweba muwade omuchalo ono tachari kumugo tachari kumigo asobolo kubanga te atambula bulungi yeka ekintu ekisanyusiza abe mukono ekintu ekisanyusiza nadala abachala abantu bonna abawagira omuchala Betty Nambooze maulire gasanyu okuva side eyo mugwanga eri America kiragira dala kitufu abazungu bo batusukako mu bintu ebimu ola Betty Nambooze adda ku magulu gabiri ngata kute mugo yadde mwato inzo kweba zate katonda. Fetugambe chintichimu ku PROJOURN media likinga, commentinga, era subscribinga kumukutu.